masuze mutya mujayo ko jimutusa ke ngalo ze salina sif webale kubanga mugoberera webale nyo mwebalire dala Catherine Kusasira presidential advisor ku nsonga za Kampala ee bachimuwa kakati avuddeyo nawa amageza abantu era nabagamba eddagala lya muonyeza COVID-19 naye yabadde afudde COVID-19 naye okusinzira ku byagezi maso n'okubanga akozesa n'olugendo engeri gye yalutotoddemu byewunyisa era bangi ku bo bajagamba nti Katonda wa buyinza bana ensi ensi tebeebazaamu njagawiza ebigambo bya Catherine Kusasira. Catherine Kusasira yagambye nti ye mu bulamu bwe abadde atambula bulungi naye agenda maso n'okubanga afunamu embeera nga womanyi era wawuliramu embeera nakaka n'amanyi kakacyeka COVID-19 yankutte wamala okumukwata agamba kangende mu ddwaliro nkakase ddala kituufu agenda okutuukayo ng'akakasa COVID-19 yamuluma oba nga wamukebera ng'ali positive COVID-19 positive nagamba okay kali ndi positive nkole ntya njagala bujjanjabi ne bamugamba twagala obukadde bwa Uganda 9 tuba nti no presidential advisor sente yazibala ko mugugu gwe kuti nagamba government endala werije yamwe mulikola bamusabye obukadde 9 ne bamugamba ate ku mwendo ogwo mukaaga oyina kusooka kusasula cash wano obusatu obulete enkya ate umara kuleta busa tuicha bulina ko sasule kamu kamu asa msasana gamba wanji ntie oli presidential advisor ensongo ino kubanga kasa msasana gamba nze nsasule zo sente na gamba au musaga sija ziba wa kari ya denangi no bampa ampe na isi sija ziba wa kasa msasana kwate kubo ngade waka nagasige na bawa sente hizo nkugambi bali bagala obukadde 9 omukaga nga cash kolu bali okeba mukwateko obusatu abulete echa atoa tangiko kusasua kamuka mbudu na kupaka wanavayo seza ali gwerede mbukadde nga 10 na bubu oba 2 mu nebimusobera nadde waka natandika kweyoteza ulira bino Catherine Kusasira yakozesezo okubanga wole chwade cha COVID-19 yaddenga abantu abasinga era n'abasoba batugamba nti mwegendereze nnyo engeri gye mugenda maso n'okubanga tebuzi mukozesaamu ebintu ebyo okweyoteza na kina ki yes era mulina okubeera abeegendereza naye ye agamba bino bye yakozesa okubanga wona COVID-19 yeyotezanga okweyoteza nga mazzi mwa agateekamu chapa mbalasi kugamba gamusensere munda nga gabuguma steam oyo amusensere munda n'agamba nti yeyoteza iranga hiyo tuzia kumacha ni kaungizi Catherine Kusasira tu yanywanga omululuza guno gwo kutale omululuzi bikola naye nga nanyo nanyo ekigaji okitegedde byamara okunywa ekigaji nali okagata ko fruits bubimanyi watermelon michungwa nimu ananywe tangawuzi galiki nebirala biagena maso n'okubanga tempo zaalya olonno n'agattako kubanga abeeranga okugamba system ye ajikumanga anywa amazzi agabuguma buli famu da kikanga 10 ameka asatu Catherine Kusasira agamba nti oluvannyuma lwa kabanga yagenze okwesanga nga tekyalina kirwadde kya COVID-19 naye kyeneebuuza nti omukazi ng'ono abafunye ku ssente ezoogera omukazi ng'ono abadde abafunye ku ssente ziva obatazi kugamba kangambe zitaliko nambalirira kakati muwejjeri atalina kyali ssente agenda zijjawa ssente agenda kuzijjawa okwejjanja bisobokadde 9 kale mwenda tuvuddeyo agenda kujawa akakadde akokumujjanjaba nga n'akawunge saawe no takayina kaali wuwe era nga balinze mobile money ze babasuubiza basiba ku masimba ga government eteeka kodi buli message evuga bagugumuka so banaye ebintu ebimbisekerwa naye ebintu ebyo bitumenye wammanga bane mu byettanire
ngetemnaba nga mazo gena mu ddwaliro kubanga abasinga baneka ticha yuko chi abantu covid mu mulina ndo ticha yuko kuika covid mu mulina ali makaga mali mabaga mwe ali mu mwe nyini muleke kudaino kutanga tanga bichi na bichi bane mu janja bi wobato ina sentences gena mu wowo ino sentences gena mu ddwaliro bakujanja bi wabula wobato zilina kozese ebintu ebyo ebigenda maso okubanga bikuwula wabula atenga webuza kino singa kikozesa bweti kiba kikola kitya kwegamba oleke kozesa bukozesa bukozesa webuze kubasawo kubanga nabo gye bamanyi habo bamanyi dagala eri lituyite ganda eri ebikola erisolo kubanga lituyambako kwegamba tokozesa bukozesa naye oba olifunye webuze ndikozese ntya ndikozese ntya di bajja kuwanga bakubuulira naye nga ekituufu kintu iza obutasobola treatment ya covid ya sente mpitirivu naye ate ebintu zisobola ennui musolo gigula ntangauzo solo gigula katungulu cumu otameroni nanansi fene kedo ate ova ku ebyo osolo kweyo teza amazzi agokya osolo okunoga omuddo ku ttale kigaji muluzi bisoboka naye ekyade ekyo kyatabuse abantu lusanvu bali down bafu n'okusoba abantu mitwalo giri mu mukaga n'okusoba abasudde okuwanga okwati akyo bajiyingidde omusana bagenzi masudde okuwanga okwati wakwesha dikino so nti abalaba bata recording abangi abafeeyo nga tetumanyi naye sofe naku zina abafa tu recording ira mu asatu ana abiri ekumi abafa buli lunaku ekyade kya covid tubirebegendereza nnyo mwebali kubanga mugoberera.